olwaleero tubadde ku recovery twali tuzambira engulu kuva ku maaki yajo gye twazanye emipiira tugwetegekera bwagu gemu gye tuddako eya sesilis naye tugyetegekedde kubanga tuzanya sesilis nga naye tufuna obuwanguzi obwokubiri abasambi bonna bali bulungi twasuze bulungi twawumudde leero tubadde tuli mu recovering from the match geggulo gye twabadde naye ya Tanzania tubadde tusharinga tactics coach zaali mu kutuwa ekyaza tugenda okuzanya against Seychelles tetulina kirala kye twagala kugyako obuwanguzi na kutwala kikopo.